Okusinda ku kiwandiko minisita wagono aguli minisitule y'ebyensimbi Henry Musasizi kyanjulidde Paalamenti ekisaba gavumenti ekkirizibwe okugula emigabo ku kampuni enzimbi eya Rocco Constructions emigabo 15,000 egibalirirwamu obuwumbi 2,200. Gavumenti yagala okugula ku kampuni eno eri ku mugo gw'entaana eyeetaaga okuwaayo akasente okudda engulu. Approximately Uganda shillings 202.13 billion in Local Construction Limited. I beg. Choko kusaba kuno kusindikidwa mu kachuka parliament ya KBNSB kwekenenyezebwe. Wabula okusindira ku babaka abalowoleza government yeno baliko ekizibu era buno babuyise bubbi. I just don't know whether it's a wise idea. We contracted Rocco to finish this parliament to do build a new parliament for Uganda, and they had taken ages and they had actually failed to move forward. But company wewegwa share abantu bazigula mu company zikola nito sanga company egwa buno bukodi bwa kunyaga nsimbi bubi wenyine buno bwa kondo nti ogende mu company egwa era nawe no ganti company yine egwa katujifunire sente ne tufune mu share hao. President Museveni yalagira nti emirimo gya government ejo kuzimba tujikwase ekitongole kya APDF kya Engineering Brigade kyo kyenyini tekina ya derole tekina byuma mixer lwaki senetazi twala mu UPDF na jongera amanyi enda kufuwa okulaba nga tulwana nnyo okulaba nga government omwaka guno eteeka sente mwebi ebiza sente mu kitavu bana Uganda basobola bifunamu naye nga tetugenda kuteeka sente mu bintu bisobozesa bantu sekinomu kusobola kufunamu. Okusinzira ku babaka ku bizibu nakati abagaka ebyenfuna egwanga keririmu omuli obwavu emisala gy'abasomesa n'ebizibu ebirala tosobola kudda mu kwa musigansimbi sente za kweza ngulu. Abannayuganda balina bingi ebibaluma tetulina ddagala malwaliro ebitundu gundi districts ezisinga tezina hospitals nga nesembabule kwegitadde abasawo tulemeredde basasula obulungi abasomesa babadde beedima nga mukimanyi bulungi nti human capital development oba okuteeka sente mu bakozi ba gavumenti y'emu ku ngeri yokka gye tuyinza okubbula eggwanga. Abaaroko nannyini waayo mwami eyafa ne mukyala we n'omutabani kati abasigalawo mikwano gya Museveni kandoza bagenzeeyo nga mikwano gy'emirala Peneti Amina bw'oba oli mukwano gwa Museveni akuwa obuwi sente za Uganda eri Rocco ba yafa tugende tugiziike ate kakati tulinawo eno Rocco emanyiddwa wano mu Uganda. Tekiba kibi bwe tujoyininga Rocco mu kiseera kino kyerimu nayo ng'erinamu some bit of challenges. Bwe tujijoyininga olwa experience yayo gyebadde ekozesa mu kuzimba amayumba ne tugenda mu maaso ate kijja kusavinga nnyo gavumenti. Abaka bagamba nti n'emigabo gavumenti gyezeegula mu kampuni ez'obwannannyini okuli bujagaali, kampuni enkozi ya sukaali yati ya kishuga, woteri ya Speak Resort Munyonyo, Musigansimbi ddwaliro lye Rubowa, Henry Kabineti n'abalala tezina magoba gezikomezaawo. We know that Rocco has not been a profit making company for a very long time. We would want to see the justifications for investment in a company such as that, and also given the fact that actually government does not have money, we want to find out what are the priorities of government. They sent him what, sugar? Tutadde sente mu Soroti Fruit Factory. Gavumenti yaleeteka yagala tuteeke sente billions eziwera olunaana mu Munyonyo Resort Beach. Parliament neegaana. Tukizudde nti gavumenti ya Uganda etunulira nnyo ebintu weenaakolera ddiiru kubanga bakimanyi nti obateeka sente mu Rocco bajja kuyita emabega era bazinoneyo. Tezirina magoba gezikomezaawo mu kiseera kino nga bannayuganda obwavu mu beekuyengera bweyongera buli lukya. Omuntu yandibadde yeebuuza lwaki gavumenti yandize mbi okudibudde ensimbi nga n'ezisinga yeewola n'ewole. Kampuni ya Rocco Constructions yapata n'okuzimba seteeserezo omujja kati emyaka kumpi etaano naye nga ekyalemereddwa okugwa ku buwumbi 15. Yuda Musisi, BBSKATI, Ageesigika.